kolanga kadama. Etingo mesanga kadama, kubanga na kowo kudaga. Katiwe sikole maria wa, ngademi na novu na nyiziwa. Kolanga kalogo yini, nevi meleva mpabia filiji. Naye oye ya gamba mbuno nazi na ziba dayo labo ba na gamba mbuno nazimuwa senti nazimuwa nani kati ya chiri wo nze siri researcher ontegede ira baba bangamba ate sigenda kudayo babu zani ya bagamba je byansanga oba oli awo je bijokola ki okusange era nze sagala nnyo kubera nga tuyina enjawukana n'abantu ndegere sema kati nkutwalanga muganda wange noli cousin sister wange bukirwa bwe mpulira ekintu ekibeerawo nga tekitugatta nfuba nnyo okulaba siri middle man ate siri mutambuzi nti ndi mukola lugambo eno n'eri mbango njola nsonga tubeere nga bwondaba tokwata lino nze nkwata liri ontegere so nze ngamba bwe nti bwe kiba nga kyaliwo funa time omitinge bukirwa mutayi muyentu kubaka tyo busungu nkakasa ina bunji oyogere munaye olabe kiyinza kubanga kigondula kiti bubanga wazikoze sako omugame nibi wazikoze sa nti ojja kuzizaawo mubange litali lya wala oba kiyali akuwadde okuzikozesa kyakola ku kyezaakola ne kituuka ko we kyatuuka naye ate oyogedde mbu si musanyufu essaawa zino nsuubira essaawa zino musanyufu nnyo nnyo kubanga sente amazima nali nazikozesaako naye nazimuwadde wamuwadde sente ze namuwadde sente ze ne muteeramu mukonye ka bonus ate n'ekirala amawulire amalungi agaliwo mbu kazi niwo mbadde njagala mujjayo ewammwe oyagala kujjayo bukirwe waka mulete wange mbere naye kubanga ninako awantu wenaguze wenjaga tubeere naye wetuba tuwangalira naye gamba ne musente ze babadde bagamba bali abatamanyi nti wazikozesa obadde ozikozesa mu bulambulukufu bwazo zikolenga zirina ekigendererwa mbadde nzikozesa ebintu ebina ebinaabazimba kuzimba nzi naye ate ne malo zikozesa nemala ate nenzimuddiza n'omuteeramu ne bonus gamba ababadde bagamba nti weekweka bali mu kukunoonya si kituufu era abo mbasaasidde ojja bawulira nga muli mu kujooga muli mu maka amapya buli kimu nga kyammwe omanyi ogenze n'oŋŋamba ku bigambo ebyo mbu okujja ku ssente biki biki naye waliwo n'abalala abagamba mbu ne maama we yalya ku ssente za bukirwa ate bagamba yalya nnyingi so ebigambo nga nange w'obiŋŋambye mbadde nsaba ogenda obigambeko ne maama wo semakula wange ate gwaga amawulire ogajja ludda tonnabitegeera ate nandibadde nkubuuza tobimanyi ojja bitegeera muganda wange eyo nayo eba nsonga nkulu naye tujja kuddamu kansaba ekyo kibe nga si kituufu naye maama wo omugamba teweerabira ya ugana wangi ndi wangi kati uba umishala tuza tule wati ya tulawa bigi ndabichia tulwa anisa
Luanisa, pola pola. Mais je suis là. Ah, tu vois. Mirage. Ah, tu vois. On a un seul mot pour dire un chat. Ah, tu vois. Mani, Mugami, et Nyanakoa, pour nous savoir, Ibrahim, vous êtes. Nana, ah, Ibrahim, Kabi, Mouli, la Kobi, Inji. Attendi fani we. Oshimanyi nize singo kumara kwanzo kakasa. Oyo mukwano gwange mbera na ye. Nti okakasa mukwano gwo. Kati nga manyi nti nesoma. Bambi abachi. Ne mugamba to wakana tubera one tunyumya na ejja kutwali. Yesonga lwachi nzize na ye. Nse nsokula banja. Kale 7. Iji ono mchala desire. Hey, yo desire. Na munyumya ako nyo. Achimanyi na ye mugamba. Ona pogera ko bilungi byere. Okakasa. Eh. Era olabikira dalana bwa kunyumya ako. Nuzo chitegira. Akamba kitegeza buli wajja nze siva ku mumwago. Ata ako gako birundi byere. Kansobire kubanga oyo naye. Chichi. Nenga muri mutya. Tuli burungi. Che kitambula. Arange ndi wanaba yimbi ndabako byemu rwalero nina bakamba. Kampumule. Ovwewa kuba hito ningiri juta bilabira nyoku studio chichi. Elinya teli sale busazate. Teli sobola we what time mwanyi bino. Bwatu watu nonya hiti ya wupa kukaa. Kati wumaru jifunu kapika na muu. Nosa na muu. Ena jenada. Nyo chikubi haba natuwa kwa agala muko. Anuwa njaga ya dala. Uchikuze Muganda wange. Bane producer wa chikolotia. Echidi wupa. Kupanga haba natuwa njibaga lo kutuka kwa kucholiko. Vago wa chikolotia. Begu mbo kutuka producer Ibra wali sawazi. O chikolotia gwe. Wani buli omwai no lugendo lwe. Omwai no lugendo lwe. Anze natoba nnyo. Natoba nnyo naje nave yo enzia nga nkola nwanyisa. Nindi amabanja. Ne mane nga sasula. Linga wagalia. Nali ku mabanja sewo. Ekitegeze binsa sibya bulimba mbadde ninze point omugamenti nengenda ko ne wa gundi. Ensa sitazina tabu nze che manye muntu wabanga zimukolera kole sige sizige zanga ko kali gwe zikolera mbalo lwachi ate muyingirira Mwani nazo sivyo tia. Ndivulonji. Uli wano umudemu. Umudemu atenko lenti ya vyo nabi na gana. Kogwe kwa umulemu. Iba nange Evans. Wanji? Kwa nakuluri, olio mwala walo kula chinayi. Mwala chinoro. Jane. Jane mkwanu wange tusoma na yu kusomiru. Tuchima ino tusoma ni jioni ku campus? Nchima nina ye. Padesi suvi la kusuka wao. Ane dauru naku. Jukila nali nzizeke waka. Nali njagala senti. Nentula mune mama ne tata. Njagala wampe senti nga siina senti zimala. Senti ziweddewo. Katulu naku ulu natuka leti. Kusomero. Chitegela. Nambuza, nga te tuwa kulabi, tuwa tuwa gala novela, o just kechu, bintu biyali bitono nyowe bitu, na ye, teri cha amanyi chigeda mmasu. Evans, ochimanyi, mwewe mwanda bila nalina zedda. Mjaye, Nora, katiguru mwanda ba wichibi wali uulide. Yonavyo nabi uudda. Evans, nalimanyi, o ya gala waka wala kana waka vila mbadiza. Aninamu. Na mwagala na ya tete chitegeza nti ni jeni mwagala gwe mbigambo biwa ulira wa ulira mti no jeni mwagala Evans sagala kunemba
Hey, Evan is in Kutagera balloon. No, anyway. If you see me in this, this is a cool category. You can watch come here. Kwanga Soma never went Kurekewa can sanga waka category. It's your job, my galon sanga. Where are you not sanga waka? Ndiyo za ndiyo miaka joji ino kubanga eitho ukola uvanguso mechimu kubyo nesi kutula waka Mavula Evans choba toyogera kocha akuda kusumero kubanga mpulira siri mwete gefukuda yokali wanji siri mwete gefukuda ku campus siri nemi kwano janga abasinga wana bagenze ku vocation school Kati ila kuwa kusoma. Kati uizu kuwa tosazewo kugenda ku campus. Nenu gamba kugende mubine ebintu bye mikono. Oigebio. Ebintu nga enviri, kufumba. Ebintu ebifana na kuwe. Evans, yebe njagala. Mwebale kubitegera. Njagala mami afune yobu sente. Abumpe. Nyende njige enviri. Okusinga okuda ku campus atene envayo. Nentandika kulepuka na mirimu. No, nye mirimu, no, nye mirimu, buli naku, no, nye mirimu, engato, ne kutuko olubege. Ne gu olubege, ne ngera stilo, mulimu, togufunye. Ze, Evans, siri mwete gefukutambula, buli naku, mbu, no, nye mirimu, siri. Coconuts on the beat. Nkolanga kadama. Eti nkoswe sanga kadama. Kubanga na kowo kutaga Katiwe sikole maria wa Ngate nina nobufu na nyiziwa Kulanga kalogo yi Nevi meleva mpabia filiji Nweba nyize leva kuba Gano musala gula wokutuka Madamu posi Emili muonde tedo chichawa Kela nyokumacha Kula butapowa Ateno tasima Kula ndaka loko yi Nemi meleva mpavya filiji Nijinko zesanga kadama Kubanga na kogo kudaga Bachunya kadama Neba vuma, neba kuba kadama Musala baguma